ye weddeko nge waka Allah takuswazizza mubana bo Allah ngatakuswazizza muwachara bo Allah ngatakuswazizza kumulimu Allah ngatakuswazizza watu wonna era bakuwechi wabagamba seka wafe era bakuwa haji uya tuse abafuka binade bafuka birokubuza naye nga goma nyi chosi likidde kumutima nga kwoti manyi wati Allah mulikiriza bikirira mazambi getukola waluyubu n'omugogo wafe buli omu wana aina akamogo ke buli omu aina akamogo ke kyobaolaba olwokuba nti buli muntu yenna aina akamogo ate era ne Allah abikirira omugogo waffe genda osome aya ezikwatagana ku talaq omusajja ng'ayawukana n'omukyala genda osome oba musajja musaba abaimaamu abasomerewo ziraga nti obuba mwawukanye omukyala ng'ayawukanye n'omusajja tolina kwogera omugogo wa mukyalawo nawe omukyala talina kugogera omugogo wa mubawo gweyawukanye naye naye olwaleero mutunulire kiri mu mayumba gaffe subhanallah omukyala abeera n'obbaawe nga bawangadde bonna balina abaana musanvu naye nga omukyala ebigambo byayogera mubaana bityobola batutaata obeene ebwene ekomawulero saawa mbeka oyogere ebwanga abaana bali awo bakuwulira baawo gwose yalinga naye obuliri omuyitambwa kitegeeza naawe obambwa kuba embwa ewasambwa embwa efumbirwambwa o omulambo gugwo gukomyewo ng'abaana bawulira kikyotegeeza abaana waba yakusomezza ng'alina obumogo bwe bubikkirire n'abasajja obasanga beenyumya bali awo basatu banono nadda ku mukyala we nagamba natomera tata yantomeza manyize nali sitatuusa kuwasa naye tata yanneesibako nnyo ekikazi kyeyanfulira kyonna bwekama noli mukwano gwange ngaate mwe muli bakyali bali n'otandika okusunsula mukazi wo mukyala wo okubira ddala mu buliri paka lwolina n'omubikula mukazi watu agenda okujja okusaala ejjuma ngensi yonna emumanyi gamba abikulamu nti mubalaba bulabi kwambala shariya mubalaba bulabi kwambala bikaaya naye tebalina tebali taliimu nga wamubikkudde dda yenna gwe nawe Allah akubikkule onoobeera seefu onoowona nga Allah akubikkudde